Kulamusizzaako mwannyinaze ebifo bitaano w'okwata omwagalwa wo n'asumulukuka. Oyinza kkwata wa mukyala wo oba omwami wo n'abeera ng'asumulukuka. Mukama wange ebintu by'ekisenge binyuma nnyo nga mwenna musumulukuse. Buli w'osumuluka ogenda bbeera nga tokyalina ky'otya. Nga ne w'ofuuwa bufuuyi omwami amuyita paafyumu oba agamba oba ani ankubye akawoowo akawunya obulungi kati so nga gwe anyampye. Kakati muganda tugenda mba nga tusoma ebifo bitaano w'osobola obeera ng'okwata omwagalwa wo n'abeera ng'asumulukuka oba n'ayima. Bampita Sema online. Osobola okwira ku namba yange eno 0706460376. Muno wadali ebifo bitaano w'okwata omwana w'abandi n'abeera ng'asumulukuka. N'atandika okubeera ng'avaamu gali amaloboozi agaalagirwa. Amaloboozi amasendeekerevu. Amaloboozi gali aga woololo. Nga talimba, ng'akugamba biri ebyalagirwa. Oyinza mukwata wa? Ekisookera ddala ekkundi. Mwana wa ddadi w'ofuna ng'omukyala nga yakula ekkundi lye. Ng'ekkundi lye linyuma okuyisaako olulimi. Mwana wa ddadi liyiseeko. Ekkundi lye neeno lisumulula ne litta obuswanyi ne liyimusa omubiri ne litta ebbugumu omwana w'abaana n'atandika okubeera ng'assiza kkomo. Ennamba ey'okubiri g'ematu. Amatu gano eno gasumululira ddala. Ne wabeera nga taakuwe naye n'omukwata bulungi. N'omwogerera mu matu obugambo buli eri obwalagirwa nga switi. Ani naawe tukikole. Ebigambo biri ebyalagirwa nga by'omugamba nga mangu kamba. Ne wabeera nga musajja nga mukalubo ng'omugezezzaako omuteteekanya naye aganye okuwaako omumpale. Mwana wa ddadi mwogerere mu matu. Kati omwogerera mu matu nga w'oyisa akagalo ka katono eno emabega w'amatu. Wabanga omusajja ayina ekirevu kye, mukwano mukwateko mu kirevu. Waba ate nga mukyala banga oyisa akagalo kano eno mu matu n'emabbali w'amatu nga w'omwogereramu oba onfuna obanga w'omuyimbiramu obuyimba buli eri obw'omukwano. Oba omukisenge. Sigamba nnyimba za bafaana oba kenzono. Ennyimba ziri ez'omukwano ez'omukisenge baagalana ze bateekeddwa okubeera nga bakola ki? Nga bayimba. Muganda wange tuli mu musomo. Ebifo bitaano mw'okwata omwagalwa wo n'asumulukuka. Ekifo kyakubiri tukimaliriza tudde ku kyokusatu. Wansi w'ebigere oba wansi mu bigere. Wansi mu bigere eno wali obuswanyi. Wali obuwoomi owasumulula omukyala ne waba nga talina gali amazzi agapiisuuka ate siko n'aleeta gano agaseerera oba onfuna. Okwata mu bisa eno wansi eno w'ebigere ne wasemba eno wansi nga w'omasaajengayo kati ayina kano akabanga akakoko kano olaba wano wansi w'okugulu. Eno gy'olinnya. Kati waliwo kano oba ke bayita kanni fa kakongovule. Yes, ndoza kakongovule ke mabiga but eno mu sides kana kamanga kagumba ako. Mwana wadadi kafuwe k'omukka nga w'okanuunirira. Olyoka olira omukazi w'akaaba. Wavaamu amaloboozi gali. Guno musomo gw'abantu bakulu bokka. Bakulu bokka. Agenda mbeera ng'avaamu gali eri amaloboozi amasendeekerevu. Atandika okubeera ng'alaluka. Wabeera ajja tyajja kujjako amagandula gasuula eri. Obukaaya asuula eri. Agame naawe haaji bambi. Oba onfuna muganda wange. Ekifo ekyokuna mw'okwata omwana w'abandi n'abeera ng'akyakyalika enviiri. Omukyala mukwate mu nviiri. Waba ayina ekiwalaata mukwate mu kiwalaata. Mukwate ku nviiri zino eno nga w'ozisikaasika.
okwata mga wukulaji. Nga wosikasika na isi nyonga umogele na matu. Ajia kuima. Echoku tano. Oba, echidiri echisemba yo. Nga chia echomu nga so ye G-spot. G-spot atenge yebera chi. Ngeyebera munda munda kunya. Eyo ye sumulula. E sumulula dala. Nwabanga taina galiri amazzi. Oba nabanga tata mazzi. Atisika jia kufukira. E musumulula natuka noku agalupama kuhuliri. Orobo womi. Obujirimu. G-spot. Ebera inchi satu. Okuva weru. Wanawunyo kudamunda. Jino nyeleze kwa mga na wange. Onsumo mga G-spot na kusome sako kuyutubi chano ya ngeno. Kebera ko. Ojapena ngomanya. Okebera otia G-spot. Ye fananetia. Yo jino nyotia. Heri mubitu unduchi. Ojikuata kotia. Echo kubiri. Keka na kantu wakatero kubira waguru wanawunya. Waguru waneno. Oh, ako kankare kekuwa mwenye. Kanko ugele chibachipe. Ngambaka na kantu akafuwa amaziga na aga pisku. Watela no kutuje wantu hao. Obo ntegede huo. Ate wabaina abalongo bazanyise. Aja berangate. Aunga buunzi. Kubira kuna bangenu. 0706460376 dagala. Eri amanyi ng'ekisajja ng'omusajja amalama ng'oteeka butesi n'osammula. Ntunda eddagala lya mazzi g'ekikyala ng'omukyala ali ng'olina bukalwani agenda okubeera ng'oyongeza amazzi gali eri. Ag'ekyala n'obeera ng'opiisuka opiisuuse waagali agattapo agasammuka. Ntunda ebisiko ebigezza akabina, ntunda ebisiko ebirifuti nga mabeero gassa buto ne gabeera nga tutu ne liba ng'eri omwana w'emyaka 16 ne liddayo buto ne lisimba ne liba ng'omutima gw'embogo. Mwana wadali ntunda ebisiko balance ng'osugwa aliyo. Wanega doku jam dark spots, pimples, rashes, no softening, no preventing and wadiza skin okuda, kususu edagala yolu umu eliri, wamuna wawali yu, wanega doku tightening na unyafe, wanegali tight, nge mima, msaja genu kukwala bide libyo nabi yensu msa zaku na nge mima, nkubila kuna mangenu, 07046, 0376, subscribe inga kuyoutube channel yangenu, o share ngeko ni muno.